Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Banange nti tugenda ne tuyimbire nnyo mukyala munabe mutukule ntugeya kubiyonjo mukyala munabe mutukule mukyala munabe mutukule mukyala temunaba kutukula mukyala tebanaba kutukula naye munanga mukimanyi nti n'abasajja namwe temunaba kutukula basajja mmwe mukimanyi nti temunaba kutukula namwe temunaba bubina obubina bwammwe namwe butuwunyirira basajja naddala basajja batali basiraamu abalina ekikuta kuba waliyo atali musiraamu naye nga talina kikuta naddala abasajja balina ekikuta mukimanyi nti ekikuta kyammwe ekyo kikyafu nnyo. Kikyafu nnyo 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 kyokka temwagala obubakomberera. Oyagala omwana wa munno adde ku gukira gw'ogukyafu agunuune nuune. Gukyafu guyitirivu gugenda ne gukwata eri munda. Ekikuta ekyo kigenda ne kikwata ebintu ebyeru eri munda. Kakati gwe bw'onaabona abakuwana eno okitegeera bw'oyima ekikuta kino ne kitambula omuntu n'alaba kazambi munda. Mwami gundi bw'oba oli mukinaabiro ng'onaaba sika ekikuta kino kitambula okitegeera. Naza munda eyo longoosaayo. Leka kubeera bino ebikyafu ne bikwatirayo naona yonna ne wagegera n'otuwunyirira. Ate n'oyagala nku omwana wa munnaago aggyeyo omumwa ateeke ku kintu kye kikyafu. Mutulekeemu nammwe. Nammwe munaabe obubina mu butukuze, mumwe mu bubina, obubina wamirayo ebyoya, banne mutuwunyirira nammwe. Abami temusenya lulimi. Okimanyi nti ebiseera ebisinga omuntu awunya akamwa waliyo ekirwadde nga kirwadde kiveeno wansi mu lubuto nti awunya akamwa ate waliyo n'omuntu okuwunya akamwa olw'okusinzira tasenya bulungi temusenya nnimi omuntu olulimi lwo ne luva mu piki ne lufuuka brown. Abasajja temwefaako baami mmwe mukimanyi nti namwe mulina obukyafu okimanyi nti abasajja mulumira amatwe n'enkota eno yonayonayona ne wabalemu okunaaba oli muvubuka mulungi olabika bulungi weekubye perfume ennungi naye ate tonaabye kutukula kakati oluddaladdala ssente ezo eziguze perfume zaaki. Gundi, omukira gufungule, munda eno, wayingirayo ebikyafu, naddala nga weegasse n'omuntu, wayingirayo ebikyafu, newankubadde oba teweegasse kubanga abaami nammwe mumanyi okwerootolera, mumanyi okuvaamu ebintuntu ne biyingireyo munda. Mwami fungula omukira gunaabe gutukule, lekeraawo okuyita omwana wa munno okubeera okukomberera ng'oli mukyafu, okitegeera, bannange omuntu omukyafu tayagalika, bannange omuntu omukyafu akutamya akusape tayiti okitegeera muleme obuvunaanyizibwa kubuteeka ku bakazi munaabe pussi muzitawaaze muzikoze eki nga namwe emikira egyammwe emikyafu temuginaaba kutukula mmwe abayina ebikuta abayina ebikuta n'osanga omusajja wano mu maboolo ge waliwo olukuubo luno eno olukwata ku maboolo ago nga lukutteko lwaddugala tolunaaba tomanyi kunaaba bannyammwe tebabayigiriza kunaaba nga mukyali baana bato okitegeera kakati ffe guno omulimu katugukole tubalage nti abantu bakola ki banaaba mwami naaba omukira gutukule leka gutukombereza ng'ate guwunya bubi ogambe abalala nti bakyafu ng'ate naawe oli mukyafu okitegeera so waliwo kampani etuyambako okutwala abantu abweru bagiyita ba Absolute Labour International. Absolute Labour International basangibwa niya IHK hospital wali namuongo genda yo gwataina passport bajja kuyambako okufuna passport bayina emirimu gy'abalenzi n'egy'abawala basangibwa ku 0753373806 beba Absolute Labour International genda yo bajja kuyamba okutwala yonna gy'oyagala.